Banywanyi, mwalabye ebyabadde e Ssembabule oba mwabiwulidde nti abampembe, abanyaguluzi, abeeyagalizi, abatamanya ŋŋamba balemesezza candidate wa NUP okwesimbawo. Ekyo nno kye kiri e Ssembabule, ekyo nno kye kiri e Rakai gye mbagamba. Bayina ebitundu bye bagira ne beefunza eyo nga babbirayo buli kye baagala. Era oyinza okunenya Goreti Namugga, naye Ssembabule ye disitulikiti gye babbiramu ne bafuna n'obululu miliyoni nnamba, naye nga n'abantu obanoonya tobalaba. Awo nno wembuuliza baganda baffe, bwe muba nga mwajja aba opposition, abagamba nti mwe muli ba opposition, ADF, PPF, simanyi naani, Ecological Party, Lusaniya, simanyi biki, mwagamba nti ffe bwe tubalwanyisa tweyagaliza byaffe, kubanga dictator yeetaaga ne tumukwata mavumbavumba, ono n'akwata amagulu, ono n'akwata omukono, ono n'akwata okutu, ne tusobola okumumegga. Ekyo nno twabakkiriza, tugamba kale bwe kiba nga ddala muli batuufu, tunaabalabira ku bikolwa byammwe. Kakati bwe muba nga mukimanyi nti NUP eyigganyizibwa, mwe babakkiriza n'okuba enkuŋŋaana, NUP ne bwetuuza abantu 6, mwalaba Nina Rose ng'ali Ssembabule atuuza, bamugoba mu maka ga kitaawe. Bwe kiba nga mmwe babakkiriza, bassebo ne bannyabo, mwami Mpuuga, Munyagwa, gundi Muhammad Nsereko, mukulu Lukwago yagaanye okugenda ku bwa pulezidenti ng'ate gwe pulezidenti w'ekibiina, e Ssembabule mwabadde luddawo okufunayo candidate wammwe ajja kuba baffe mbwa njeru babayigganya, ate ffe bwe mugamba mbu ffe tetulina bye tukola NUP, mwe mwabadde luddawa? Nze kyembuuza, ebyo byonna babikola kutumalamu maanyi. Bino ebibiina bizze birwanyise NUP. FDC bwe yaliwo yeegazaanyanga buli wantu wonna, yasimbanga embalala n'esimba erukunjiri, ne Bobi Wine n'okulinnya obulinnya ekigere kye mu Mbalala tebamukkiriza. Naye ffe tubagamba dictator abeera n'obudde bwe. Omuntu anaagoba dictator abanga musambi wa mupiira, ttiimu eneegoba buli budde etuuka mu bookisi, buli budde ebeera etuukawo awo mu 18 yards box, awo ebeera etuukawo. Bw'efuna akaaganya nekubawo, nekubayo omuliro, kipa n'aguwandula. Eyo ye ttiimu eneegoba. Ebyo byonna babikola bakumalemu amaanyi, naye ggwe kubeera ng'okonkona, beera ng'okonkona. Gaddafi yamala kuwangula ebitundu 99 ku buli 100, teyamala na myaka 2 n'agenda. Saddam Hussein agamba mbu bamulonda nga basala beesala emisaayi gye balondesanga bwino, n'agenda. Hussein Mubarak owa Egypt yamala kuwangula ebitundu 100 ku 100 n'agenda. Bashir owa Khartoum, Sudaani, yawangula ebitundu 99 ku buli 100, tewaayita na mwezi n'agenda. Oba onoogoba dictator obeera otuukawo, toggwamu maanyi. Mwe ababadde beegwanyisa obufu, ndowooza mubulabye nti bajja kukuwa kaadi era ekuziririre. Ensonga eri nti we are in struggle. Ojja genda okwewandisa, bakugamba ono omukono gwewese, ono gwe waleese nga tulabanga ate yasayininze engeri emikono bagategataawo nga tegiwera, ng'ate obudde buweddeyo. Ebyo tubirabye. Ekyo kye nali ŋŋamba balooya ba NUP ku basibe abali mu makomera nti mulina okuba n'obukodyo bungi. Omulamuzi asobola n'okkuta ne bakuyoola. Okitegedde? Yembeera gye tulimu eyaba dictator. Omulamuzi asobola okugamba nti kaakati nkuwadde bail, naye ng'obudde buweddeyo. Omulamuzi asobola okugamba sasula 40,000 ng'akimanyi nti banka zaggaddewo. Naye mulina okuba abagezigezi. Ttiimu eneegoba ebeera ne bamagician abasala ne baweereza bannaabwe. Kati abo baba basala emisango, abantu abamu babeera mu mabanka nga batudde. Olumala okugusala ng'onadduka asangayo ne bwe ziba 11:15 nga musasula beewuunya mukaleese. Kati nze kye nali ŋŋamba nti singa twali tukolera wamu ng'aba opposition ddala nga temuli bankwe babadde bagoba owa NUP ng'owa ADF waali ffenna twaligambye katuwagire owa ADF oba ADF oba APF simanyi oba biki byebyo tebitegeerekeka. Baali badde bagoba owa NUP nga gwe bataddeko amaanyi owa Ecological simanyi Ecological Party nga waali nga tugamba kati ha baba bawandiise owa Ecological Party kubanga tuli ffe bamu ffenna katukyuke tuwagire ki Ecological Party. Kati gwe MP ebyo byonna bisuubire ali mu kulwanira kaadi bajja kulemesa ku ssaawa esembayo oyo ye dictator. Naye nze omuntu gwe nfaako ennyo y'oyo afaanana nze atayagala kifo. Toggwaamu maanyi beera nga ttiimu eneegoba ebeera buli budde etuukawo amakoona egaleeta bw'ofuna akaagaanya kuba omuliro bw'ofuna akaagaanya mukube mutwalire penati togisuubira tewali penati liifu ali sayidi yaabwe bw'olengera nga amantadde mukube saawa yonna nkutegeeza dictator aba ajja kugenda mumubuzeeko emirembe mumubuzeeko emirembe ayogera yogera awuggana wuggana avuma obuvuma aleekaana aleekaana beera ng'otuukawo beera ng'otuukawo okiwulidde olunaku lujja kukya n'abo abatukyojja akagiri ab'amagye bagambe naye nedda abantu bano tubakyojjera bwereere owulidde e kyoyagala okuŋŋamba emmwanyi ne bw'oginoga tetuuka n'ekaddiwa omuti n'ogutema eyo nayo sayidi yaffe emmwanyi sebo etuuka n'ekaddiwa n'oga nti kati nno emmwanyi zino nzinoze nnyo zikaddiye kanteme omuti guddemu guloke eyo nayo kiri sayidi yaffe okategedde nolwekyo togwamu maanyi muganda wange togaggwamu beera ng'otuukawo beera ng'otuukawo beera ng'otuukawo naye manya teri muntu agenda kukuyamba bano bonna bazannya kifiiriza PPF simanyi PDF simanyi ani UPDF bonna bazannya kifiiriza bwe bamanya nti NUP eri serious ne batandika tuleese omuceere simanyi tuleese simanyi Peasant Party simanyi ono ani gw'omanyi ebintu ebizze nga birwanyisa Kyagulanyi bamutaddeko Bebe Cool biganye bamutaddeko Brian White biganye bamutaddeko Sipapa biganye bamutaddeko Kenzo kati biganye bamutaddeko Gravity Omutujju oyo gye yafiira biganye muganda wange bw'ati omusambi w'omupiira omulungi bw'abeera bakutega enkuuli nga bw'ogenda bw'ogwa then ne bagutwala ate toggwamu maanyi ng'oddayo ogutegeka yes walabanga jjajja okwokya bw'atyo bwe yasambanga bwe bakutega n'ogwa tokkiriza kumenya baleke bagutwale naye ddayo otegeke ffe kye tuliko tusobola n'okuba nga tumaze okukuŋŋaanya abantu ng'enkumi ttaano nga bagenda kukola koozi yaffe gye twagala omulabe n'agulako 4000 ne musigaza 1000 naye toggwamu muddayo nga munoonya abalala kati tunuulira aba TP Block bajja bameka bonna teyabagula tekigaana ng'oddayo otegeka abalala omulungi omuwanguzi bw'abeera nti buli budde omulabe ye akutaayiza kuba y'alina essente y'alina obuyinza y'alina buli kimu kati gwe kyokola nkutegeeza tambuza vidiyo eno etuuke ku bunnansi owowansi nkwegayiridde bwegayirizi koona mu plus koona mu favorite koona seyalinga vidiyo eno etuuke bannansi tebaggwamu maanyi nti omulabe mujja na kuweza abantu 100,000 aguleko 5 asobola n'okutuuka mu paalamenti nga mumuwangudde ng'ababaka mubawangudde akalulu ka pulezidenti akabbi akababaka kamulemye mumuwangudde ababaka bali mu bisatu n'atuuka n'agulako 100 oba 200 kuba banka yaziina gwe toggwamu maanyi ng'otegeka kyogamba ye singa yaggwamu amaanyi yalifunye obukulembeze buno yatuusanga zi gavumenti ey'Obote n'addayo n'anona endala nga eyo bagimusuuzizza n'atuusa n'addayo n'anona endala jjukira ffe tetulina mmundu ffe tukozesa bwongo na bigambo bwe tutuuka n'atutwalako baatututteko nga tuddayo tunona abalala eyo y'enkola toggwamu maanyi.